kumambo ezibadde zitingana ku bikutu byemukwani yawala engambo zitifaba people power naddala nze kennyini ntina budde mulukambo okuvuganya Museveni wekinewunyisa ekigendererwa kyabo abayisa engambo era nga betuzetubuuza bakolerani naye ebikolwa byabwe bitulaga abanyi bakolera basebo ne banyabo navayo nekitegeeza eggwanga era nyongera okikakatiriza nti nze kama kwogera ngenda kwesimbawo mvuganye Pulezidenti Museveni ku kifo ky'omukulembeze w'eggwanga mu myezi mukaaga egijja ate nga nina okumati ku mutima kitujjamu wange ekyo nakyogera sikisazangamu era nziramu kikakatiriza kati nina akamwa tulina ne ssekamu waffe nga ekisinde kya people power era buli message twagala batusaako buli bubaka twagala batusaako fe tusobola okweyogerera tubatusaako so si abo abagezaako bawuzaabuza n'olw'ensonga eyo sibajjukiza kujjukiza nti ngenda kwesimbawo sibajjukiza kujjukiza nti tugenda kwangula Museveni naye mbajjukiza nina bannayuganda bali eyo buli omu azanye paati ye buli omu akole ky'asobola okulaba ng'omulama guno myezi mukaaga tukutambuza ate kukutambuza ku sipiidi tusobole okutuuka mu kulonda twawulire wala nnyo kubanga ebijja okuba entandikwa y'okukyusa embeera yaffe n'okukomya okubonaabona kwaffe nebali nnyo nebali eddala nate basebo mbanyi.